Ogambo otya mukwano gwange gwakye waddeyo okubanti otambula nango lunako olwaleero. Akaseera keekonno mukwano kakyali kawaaka, tutambula mpola mpola okwongera okubanga tukutuusa ku binjinji bye weetaaga okwongera okubanga mukwano gwange omanyira ddala. Kati nno njala kutwalako mu ddwaniro okulaga omusajja gwe bayita Volodymyr Zelensky atonzeewo enteekateeka namutayika n'agamba tulina kati naffe olutalo okulusengula. Yakigezaako emabegako eri onojjukira n'ayagala okubanga asengula eddwaniro alive mu Ukraine ligendeko mu ggwanga lya Russia, era n'atuuka okubanga atuma banyugunya be basajja be tuyita basabotaze batuuka okubanga bagenda ku butaka munda mu ggwanga erya Russian Federation batandika okubanga seo basinziira eyo okuzuganya-zuganya amagye ga Putin, okuzuganya-zuganya ebyokwerinda by'eggwanga erya Russian Federation. Kati nga bw'okijjukidde nti kyaliwoko nga musajja mukulu Zelensky bw'atyo bw'akibaze, ate njagala nkutegeeze mu butongole nti abasajja babizeemu. Ng'omanyi emmundu esekebbukidde mu ggwanga lya Russia, otegedde emmundu mukwano gwange esekebbukidde mu nsi ya Russia. Ajja abasajja batonzeewo embeera, emmundu esekebbuse bwa nsusso nnyo mu kitundu kye bayita Belgorod, nga Zelensky asindise ekibinja ky'abanyugunya ne batandika okubanga bakubagana bubi nnyo n'amagye mukwano gwange ag'eggwanga erya Russian Federation. Mukkirize tugendeyo bulambalamba twetegereze twekenneenye ensonga eno nayo bw'etyo nga bwetegerekeseeko. Agamba tya musajja wa Kabaka Isa Kavuma, kansubire nti gy'oli mirembe mukwano gwange weebalire ddala, n'abasajja obubira nabaawo nga mutugoberera nabo bandabire nnyo beebalire ddala okubanga bawaayo obudde ne bakkiriza okuba nti batambula naffe. Kale n'akadde kano atwewaddeyo tukkiriza okubanga tulumba okutunuulira ensonga ssemasonga nga bwezongedde okubanga zitambula okuvaako mu bitundu mukwano gwange ebyensi ebyenjawulo. Bali batya bakyali bange bonna bamuyita mukyala Aisha Ahmad Said yawe Maganju, kansubire nti oli bulungi. Wakajara Kasimo Gambotya, ate musajja wange Jakisa Haruna nawe kansubire nti oli ntende, n'abalala mwenna abali gye muli yonna nga mutugoberedde abalungi mwebale nnyo mwebalire ddala. Katumale okubanga tuddayo mu nsonga ennene eyawaka, twetegereza ebintu nga bwe bitambulamuko. Wabaddewo e gunfight okwonno okuba kulwanagana eba nsiitaano y'abakirimaanyi, eba nsiitaano yennyini, mundu ku mundu. Eno tulugirabye wakati w'amagye ga Russia n'amagye ag'eggwanga lya Ukraine. Abasajja bakulu bano babadde bakubaganira bubi nnyo mu bitundu eby'ebyalo ebiri ku nsalo wakati wa Russia n'eggwanga lya Ukraine. Okusira ku musajja mukulu Vyacheslav Gladko, oyo njagala okijjukire nti ye gavana we Belgorod. Belgorod ekitundu kino kimanye mukwano gwange kye kimu ku by'osookerako ng'oyingidde eggwanga lya Russia, anti bw'ova mu Ukraine okuyingira Russia osookera mu kitundu kye bayita Belgorod. Baakirumbagana nnyo emabegako eyo ne budrooni nga busukumibwa nnyo ne bukola omulimu, wabula neetaaga okuba nga nkutegeeza nti gye butuukidde olunaku olwaleero nga Zelensky gy'asindise banyogunya be bagende bagezeeko okuba nga bazuganya amagye g'omusajja amanyiddwa nga Vladimir Putin. Era munnange wabasindise ebigoberedde ye mundu esekebbuse mu byalo ebiri awo naddala mu bifo ebyoku nsalo, ovudde mu Ukraine oyingidde munda mu Russia mu Belgorod. Nkugambye nti amasasi geesoozezza abasajja byebikompola paka Russia weyesobodde ogezaako okubanga esigukula ebinja bino. Waliwo ekyalo kya Russia bakita Terebrino kiri mu gutundu gwe bayita Belgorod. Kino kye kisoose okubanga kirumbiddwa amagye ag'eggwanga lya Ukraine. Okusinziira ku gavana Vyacheslav Gladko agamba nti abasajja aba Zelensky bano bazze mukwano gwange n'emmundu enneneko, olwo ne batandika okunyugunya ebikompola artillery ayitiridde nnyo. Ekyo ekitundu oba ekyalo kyesudde kilomitaazi 2 bw'ova ku booda ne Ukraine otuuka mu Russia otambula kilomitaazi 2 n'olyoka otuuka ku kyalo kino kya Terebrino. Kitegeeza nti amagye ga Ukraine gasaze ensalo ya Russia ne gali
balyokaga yingira kilometers 2 paka mu kitundu kya Terebrino ne balyoka batandika okunyugunya chikompola masasi kati abasajja abeggwanga lya Russia abagenze okutuuka okurespondinga nga seba abasajja ba Zelensky nga batonzewo embeera etuuse okubanga ekyankalanya nnyo ebyokwerinda mu kitundu ekyo era Governor Vyacheslav Gradkova agamba nti gabadde majiga na Russia agasobodde okuba nti gatonzewo embeera okuzzayo entatinda abaana bano abadde bazzegawanye Terebrino saako mukwano gwange n'ebitundu ebirala came under artillery fire with a gun battle wakati wa majiga Russia naga Ukraine munnange etuuse okubanga etambula muko akabanga wabula mwebyo ebyanguyo okubanga bitegerekese ng'ebivudde mu buzibu buno kwe kubadde ekyamasannyalaze okuba nti gavuddeko kubanga power lines ezini mu bitundu bino zibadde disrupted mu kulwanagana kuno n'ebikompola ebinyogunyiziddwa ekintu ekituuse okubanga kikosa nnyo obuweereza bw'amasannyalaze mu bitundu ebyetoolodde ekitundu kino ekye Terebrino era batugamba newankubadde nga mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero wekituukidde nga basajja basobodde okulaba nti amasannyalaze bagazzaako naye nga kw'okuteteeganyizibwa lwakiri kwabaddewo wabula abasajja bakulu batugamba okusira ku Gradkova agambye nti bw'otuuka okutunuulira ennumba abasajja bano gye bakoze ebadde kwegamba ya kivandulo era agamba nti okusira betegereza embeera tebabadde na kigendirwa kya kulowooza nti bazze bakube bawangaalireyo wabula babaddenga abazze mu ngeri y'okwagala okuba nti batondawo kwegamba akagulumbogulumbo oba batondewo akajagalalo okulaga abasajja abarasha nti naffe tusobola okuvaako mu Ukraine ne tuyingira kene wammwe ne utandika okubanga tubabonyabonyayo wabula kitegerekese bulungi nti situation emaze neegenda under control of the relevant authorities okulaba nti embeera esobola okubanga edda mu nteeko ebitundu ebyomu maserengeta ag'obugwanjuba obwa Belgorod kati nno ye wali ebitundu ebyo ebisinze okubanga bikoseddwa nnyo naye mabegako eri tunajjukira bulungi Ukraine weyasingira okugeza kubanga etondawo embeera ezoganya abarasha basinganga kulumba bitundu ebyo ebya Belgorod ebitundu ebya Brinyansk ebitundu ebya Kursk saako n'ebirala ebiri ddala ku nsalo n'abasajja bano akati ojja kwesanga nti tubadde twakoma okubaako kye tulaba wano nga kikolebwa ku butaka mu Russia lwali lunaku lwakubiri sabbiiti eno abasajja aba Ukraine lwe baakwata zitokikayo tokikayo egyo giba mizinga ddala ziba taketiko ballistic missiles abasajja aba Ukraine ze baatuuka okunyugunya mu ndaddala mu ggwanga erya Russia era abakungu ba Russia baavaayo ne batuuka okubanga banenya nnyo Ukraine olw'okutagetinga ebitundu ebirimu abantu ba bulijjo n'amayumba omusulu abantu ba bulijjo so nga ate bw'otuuka mu ggwanga lya Ukraine nti yo amajage ggwanga lya Russia bagamba nti basobodde nnyo okubanga bataakiriza abantu ba bulijjo era ne bwe kiba nti bakubye muzimbo gwa buntu bwa bulijjo aguba omuzimbo ogwo gweyambisibwa amagye ag'eggwanga erya Ukraine abasajja ba Ukraine bastage nzirwakiri minor raids into Russian territory naye kirubidule ky'okwagala okubanga bakyankalanya munnanga abasajja b'eggwanga eryo kale nowe bituwe biri naye ky'olina okumanya nti oluvannyuma lw'akabanga nga katambuddeko abasajja b'eggwanga lya Russia basobodde embeera okubanga batyo bagituula ku nfeete era ne gye butuukidde ku ddakiika n'owulirira bino ng'embeera emaze okubanga bw'etyo mukwano gwange ekkakanyiziddwa weebala okubanga okyatambudde ne Kals TV naye nkujjukiza atanna subscribe nga kikakatako n'okikola obudde buno bwe kiba kiwedde ate n'osharinga.